Bw'obuuza oyo ali mu gavumenti ajja kutegeeza nti mu ggwanga erya Uganda mulimu emirembe era bino byonna tulina okubyebaliza General Yoweri Kaguta Museveni. Wabula mu myaka 4 ebintu bingi nnyo General Yoweri Kaguta Museveni kennyini ebyamutwala mu nsiko, kakati ate gavumenti ye byegenda maaso okuba ng'ekola. Ekisinza okuba nti nno kisajjula ensonga ky'ekyokuba nti nno ne mutabani we General Muhoozi Kainerugaba ng'ate akyalina mu magye g'eggwanga erya Uganda, kyetegeeza nga serving military officer agenze maaso okwenyigira mu byobufuzi era bw'atyo n'agenda maaso okuteeka akazito oba okutulugunya abo abavuganya gavumenti ya kitaawe. Kino nno kiviiriddeko okubanga amawulire mangi nnyo kaakati agali mu kubunyizibwa ku mbeera eri wano mu ggwanga erya Uganda, ekisikiriza ebitongole eby'enjawulo n'okuva mu mawanga ag'enjawulo okuba nga bivaayo okuvumirira n'okuteeka akazito ku gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni. Gwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG wiiki emu emabega twalaba Secretary General owa United Nations omukulu Antonio Guterres ng'agenda maaso okulabula General Yoweri Kaguta Museveni awamu ne mutabani we General Muhoozi Kainerugaba ku nsonga ez'okulinnyirira eddembe ery'abannamawulire awamu n'eddembe ery'abannayuganda bonna okutwalizaawo mu kakati. Okusinziira kwa alipoota ate gye tulina mu kaseera kano, njagala okukutegeeza nti ensonga zino tezinnaggwa yadde n'akamu n'ak'eddagala, kubanga n'ab'ekitongole ekya Human Rights Watch bavuddeyo okukuba ebituli era okuvumirira embeera General Yoweri Kaguta Museveni ne mutabani we gye bakyagenda mu maaso okuba nga bateekawo wano mu ggwanga lyattu erya Uganda. Jjukira nti nno okumala ekiseera kaakati General Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku ŋŋambo ze tuwulirako agenze mu maaso okuteekateeka okulaba nti mutabani we General Muhoozi Kainerugaba ye waanaaviirawo ajja kuba atwala obukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda. Twalabyeko omukulu Ofona Opondo gye buvuddeko yali ku radio station emu ng'agenda maaso okwogera ku mbeera nga bw'eri mu kisawo eky'ebyobufuzi. Omukulu ono ng'ategeeza nti bannayuganda bandibadde bamanyiira embeera ng'ebyobufuzi biri mu kubuutikira amateeka, era Ofona Opondo n'ategeeza nti kino kigenda kubeerawo olw'ensonga nti nno waliwo transition eyatandika okuba nga eteekebwa mu nkola. Transition eyo esuubirwa okuba nti nno General Yoweri Kaguta Museveni ssaawa yonna avaako olw'ensonga emu oba endala n'agenda maaso okuteekako mutabani we. Wabula ate obuzibu bwe buli mutabani we General Muhoozi Kainerugaba ayongeredde ddala okusajjula embeera mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda. Tuwuliddeko abantu ab'enjawulo nga bavaayo bategeeza nti General Museveni ayinza okuba alina omutima omubi naye ate mugezi. Honorable Ssemujju Nganda avuddeyo okukisiteetinga bw'atyo. Naye ate ye General Muhoozi Kainerugaba bagamba nti omutima mubi ate si mugezi nga kitaawe, kubanga tulabyeko ye kennyini ng'avaayo okwewaako obujulizi ku mukutu gwe ogwa X, ng'avaayo okwewaana nga bwe yatumye bakkomando be okutulugunya gundi ne gundi, nga bw'atumye bakkomando be okuwenjera okunoonya gundi ne gundi, n'asuubiza n'awera okutemula gundi ne gundi. Abantu bangi nnyo ku ludda oluvuganya gavumenti nga kw'otadde n'ebitongole ebyannakyewa kaakati ebiriwo mu mbeera ey'obunkenke olw'ebikolwa bya General Muhoozi Kainerugaba. Kino nno kyawalirizza abakungu ab'enjawulo okuva wali eri mu Human Rights Watch nga kuno eno kwe kuli Africa Director omukyala amanyikiddwako nga Karen Kaneza Nantulya okuvaayo okukola alipoota enkambwe nno ddala ku General Muhoozi Kainerugaba awamu ne kitaawe General Yoweri Kaguta Museveni butya bwe bagenda mu maaso okukozesa eggye ly'eggwanga erya Uganda okuba nga banyigiriza bannayuganda. Mu wiiki nga 3 ku mwezi ogiyiseeko emabega gwali ku mukutu ogwa Point Media UG ebintu bingi nnyo bigenze mu maaso okubeerawo wano mu Uganda, ng'ogwo kwe kuli okuggyako kw'emikutu egya Nation Media Group okusingira ddala NTV awamu ne Daily Monitor nga gw'otadde n'emikutu emirala. Tugenda kaakati mu wiiki 3 nnambirira ng'emikutu gino gyombiri awamu n'emirala teginnaba kuba nga giddizibwa ku mpewo. Ye General Muhoozi Kainerugaba yavaayo n'ategeeza nti takkiririza mu ddembe ly'abannamawulire, balina kubanga bagoberera biki ye by'ayagala bibeere nga bikolwa. Ng'ekyo kitadde emabbali era mu mwezi ogumu ogusembyeyo munnamateeka omugundiivu Erias Lukwago era former Lord Mayor yagenda maaso okuwambibwa okumala ennaku 2 ng'ali mu kutulugunyizibwa mu basement. General Muhoozi Kainerugaba gye yategeeza nti yamuteeka oluvannyuma n'ateekebwa mu kkooti ez'amagye, bw'atyo n'agenda maaso okugulwako emisango. Erias Lukwago ng'omuvuddeko mu wiiki eyo y'emu yennyini twalaba Miriam Matembe ng'abuzibwawo, omukyala omugundiivu era ow'amaanyi ddala mu byobufuzi by'eggwanga erya Uganda naddala ku ludda olw'abakyala.
yamala ennaku eziwererako ddala ng'abanneŋŋanda ze zennyini tezimanyibbwa gy'ali, oluvannyuma ne kizuuka nti era naye yali awambiddwa nga ali mu mbeera mbi. Abakyala abalala abo baagenda mu maaso okuwambibwa nga kwe kuli n'omukyala ategerekako erinnya Dr. Sarah Bireete, nga bano bonna kyali kisuubirwa okuba nti nno baalina akakwate oba baali bamanyi wa Miriam Matembe gy'ayinza okuba nga yali yeekukumye. Wabula ate kaakati ekiriko mu kaseera kano kwe kuwambibwa kwa Honorable Muwanga Kivumbi. Oluvannyuma lw'okuba nga wiiki ewedde ku lunaku olwokuna yali aweereddwa bail, waayitawo essaawa ntono nnyo olw'ensonga nti ate ku lunaku olwokutaano ono yawambibwa nga ne Nation TV egenda mu maaso okuba nga ekwata ebyali bigenda mu maaso. Kaakati bino byonna bigenze mu maaso okulaga ekifaananyi ekibi ddala ekya gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni, ate nga bwe nkutegeezezzaako Gen. Museveni okumala ebbanga abadde ateekangako akakookolo, era tetulabye nga nnyo alipoota zino okuva mu mawanga ag'ewabweru oba ebitongole ebyawabweru, wabula kaakati okusinziira nti nno ensonga Gen. Muhoozi Kainerugaba agirimu nnyo, ebintu byongedde kusajjuka, era ekireetedde okuba nga embeera yonna kaakati ensi yonna egimanyiiko bulungi nnyo, era nga bannayuganda nga kw'otadde n'ensi yonna batandise okutegeerera ddala nti eggwanga erya Uganda teritambulira ku demokulasiya wabula lifugibwa ku mudumu gwa mmuntu. Ab'ekitongole ekya Human Rights Watch bagenze maaso okukuba omutwe ogugamba nti Uganda military seizing government critics, nti mu Uganda amagye gali mu kuwamba oyo yenna oba abo bonna abavaayo okukuba ebituli oba yadde n'okunenya gavumenti, targeting opposition figures, journalists, violating fundamental rights. Era nga gavumenti mu kaseera kano target yagitadde ku abo abali ku ludda oluvuganya, bannamawulire, ate nga bwevumirira n'eddembe ery'abantu. Wali ku mukutu ogwa Point Media yujja alipoota eno yegenda okubeera ekinyusi ky'akatambi kaffe kano, era tugenda kuba twongera okutegeera gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni ddala eri mu buzibu bw'enkanaki. Wabula wonna nga tulina okuba nga tutuukawo okusookera ddala nkwanirizaako era ne nkubuuzaako wonna w'osinzidde okuba nga ogoberera omukutu ogwa Point Media yujji, ate era ne neebaza oyo yenna yenaasobola okuba nga atambula naffe gy'otuusaako engalo agyebalireko nnyo nnyini ddala. Kakati olunaku olwaleero lwakuna ennaku z'omwezi 16 tuli mu mwezi gwa musanvu mu mwaka 2026. Bulijjo wano we tusinziirira okusobola okutuusaako ensonga. Kyenkubiriza subscribing ateekako notification bell tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu njagala okwongera okukujjukiza oba okukwanjula gwe abadde tannaba kutegeera omusajja wa Katonda ow'obuwanguzi Ibranga gwe wenna alina ekizibu oba ensonga ezikutawaanya mutuukire ku nnamba eri noti 76463777 Munya butereevu nga tugenze okukuba ttooki mu alipoota eyakoleddwa aba Human Rights Watch, wabula nga tetunnagituukamu kugyetegereza. Mu kaseera kano tulaba nti nno ebitongole ebiwererako ddala, tutegeezezzaako nti nno wiiki ewedde twalabako Secretary General ow'amawanga amagatte United Nations Antonio Guterres ng'avaayo okulabula era naye okusonga olumwe mu gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Wabula alipoota zino tuzirabye okumala ebbanga nga zigenda mu maaso okukolebwa. Ekibuuzo kiri nti era buli munnayuganda yenna kyalindiridde ebikolwa binaateekebwa ddi nkola okukakasa nti nno gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni eddembe ly'obuntu lyerinnyirira, abo bonna abalagira oba abakyenyigiramu babeere nga bakangavvulwa era babeere nga bakyesasulira. Ekyo mu kaseera kano kye kirabise okuba nga kirindirirwa, wabula nga tulaba nti nno zo alipoota eziwererako ddala ate namutaayika zikyagera mu maaso okuba nga zifulumirizibwa. Kakati bagamba nti mu Uganda amagye gali mu kubuzaawo, gali mu kukwata abo abasonga olunwe oba abeemulugunya ku gavumenti. Alipoota egenda mu maaso okutegeeza nti Uganda's military is arbitrarily seizing government critics, holding them incommunicado, then handing them over for bogus prosecutions, Human Rights Watch said today. These actions are an apparent effort to silence and curtail all opposition and the independent media.
Bagamba nti amagye g'eggwanga erya Uganda mu bumenyi bw'amateeka era awatali yadde n'ensonga bali mu kubuzaawo nga bakwata omuntu yenna avaayo okuvumirira gavumenti ne babeera nga basibwa okumala ebbanga nga tebamanyikiddwa buwa gye bali oluvannyuma ne babateeka mu kkooti ez'amateeka ku misango emijingirire egy'ekisirusiru egitakola yadde amakulu aba Human Rights Watch bwe bagambye olunaku olwaleero wabula bagamba nti ebikolwa bino byonna gavumenti ebikola n'ekigendererwa ekyokusirisa era okuteeka ekkomo ku abo bonna abali ku ludda oluvuganya gavumenti nga kw'otadde n'emikutu egy'amawulire egyetengeredde. Jjukira nti nno ennaku z'omwezi nga 4 mu State of the Nation Address General Yoweri Kaguta Museveni gye yaakasemba okuvaayo okuwa oluvannyuma lw'okukitegeerako nti nno bannayuganda baali batandise okugeraageranya mutabani we General Muhoozi Kainerugaba ku nnakyemalira Idi Amin Dada, General Museveni yavaayo n'awolereza mutabani we. Era abo bonna abaali beebuuza oba ddala General Muhoozi Kainerugaba byakola kitaawe abiraba nga beebuuza n'okwebuuza ye abaffe General Museveni gwe tulabye nti ebbanga lyonna abadde ng'ateekako akakookolo okubuzaabuza emisango egikolebwa mu gavumenti ye ddala akkiriza mutabani we okuzza emisango gino ate n'avaayo ne yeewaana n'okwewaana. General Museveni yawolereza mutabani we n'ategeeza n'okutegeeza nti ate mutabani we talinga Idi Amin kubanga mu biseera bya Idi Amin abo abaabuzibwawo battibwanga naye ate ye mutabani we abo baabuzaawo agenda mu maaso oluvannyuma n'abawaayo eri kkooti ez'amateeka. Kakati aba Human Rights Watch bategeeza nti since mid-June 2026, security forces have unlawfully seized at least 5 critics of President Yoweri Museveni and his son, General Muhoozi Kainerugaba, the chief of the Uganda People's Defence Force. The army has also raided and is laying siege to the country's largest independent media company, forcing it to cease operations because of negative coverage of the president. Bagamba nti okuva mu makkatikkati g'omwezi ogw'omukaaga omwaka guno gwennyini ab'ebyokwerinda bagenze maaso okubuzaawo mu bumenyi bw'amateeka ekitono nnyo abantu 5 abasonga olunwe era abavumirira gavumenti ya General Museveni nga kw'otadde ne Museveni kennyini awamu ne mutabani we omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda ate ne batakomaawo era mu bbanga lye limu eggye ne ligenda mu maaso okukola obulumbaganyi era nga ne buli kati likyasazeeko emu ku media companies ezeetengeredde ezisinga obunene mu ggwanga ekiziwaliriza okuba nga tezikyakola mawulire olw'okuba bazinenya oba bazivunaana okuba nti nno zaali zoogera ebitanyumira omukulembeze wa ggwanga. Karen Kaneza Nantulya agenda maaso okugamba nti President Museveni's government is increasingly using the military as a caddle against dissent and criticism, said Karen, Deputy Africa Director at Human Rights Watch. They should stop using security forces to take out critics and instead respect Uganda's constitution and Ugandans' rights, security and due process. Omukyalo n'agamba nti President Museveni ne gavumenti ye kirabika nti nno beeyongeredde ddala okukozesa eggye ly'eggwanga erya Uganda ng'ekyokulwanisa oba ng'ekyokutiisatiisa oyo yenna avaayo ng'alina eddoboozi eriwakanya gavumenti era nga livumirira gavumenti. Wabula omukyalo ono nga Deputy Africa Director at Human Rights Watch agamba nti gavumenti erina okukomya okukozesa amagye okuggyawo abagivumirira. Mu kifo ky'ekukola ekyo erina okuteeka ekitiibwa mu ssemateeka w'eggwanga erya Uganda, mu ddembe ery'Abannayuganda, okukozesa ab'ebyokwerinda obulungi awamu n'okugoberera emitendera egyo egirina okugobererwa. Eyo ye statement okuva ew'omukyalo ono Karen Kaneza Nantulya okuva wali eri
mu Africa Human Rights Watch. Kakati nga tetuneeyongerayo ku nsonga eza Erias Lukwago ezigenze maaso okwogerwako mu alipoota eno y'emu gwali ku mukutu ogwa Point Media UG. Katusooke ate tugendeko mu bulango bwa bakama baffe katono nnyo bwe tuti bwe tukomawo tugenda kuba twongera okuba ttooki mu mbeera yonna. Ngitwali tutyo naffe lwaki ntwesuula mu ddene okugenda ew'omusajja ayogerwako ow'omukozi w'ebyamagero ow'obuwanguzi Ibula. Musajja wa Katonda ono twatuukayo ne kituggwako olw'ebintu ebyewuunyisa byonna bye twasanga ng'agamba nti gwe buli alina ensonga yonna ekutawaanya mu maka, oyagala kuzza mukyalo, oyagala kuzza mwami emirimu gyesibye, ennyumba zemeredde ku misingi, n'atugamba naawe ayagala okugenda ebweru, naawe ayagala okukumyawo omwagalwawo. Akutwala ate n'akutwala ku luzzi olugambibwa oluliko ekikondo kyosibako ebizibu byo, okugeza emirimu gyesibye, oyagenda bweru, oyagala pasipooti, bakubba, oyagala kukomyawo bya bubbi. Akugamba nti musajja Katonda wamala okukunaazaako ku luzzi olwo n'okomawo wamma ggwe buli kimu kiba taratibu. Gw'abadde anoonya emirimu ogifunirawo, abadde anoonya omwagalwawo omufuna, eyakubulako akomawo, akukomezaawo ebyakubbibwako, ayagala okugenda ebweru, alemedde ebweru ng'oyagala kukomawo. Musajja wa Katonda 0764 63 77 34. Okyali ku mukutu ogwa Point Media UG, weebale nnyo okubanga okyagoberera wonna wonna w'osinzirira. Tuli ku nsonga eza alipoota aba Human Rights Watch gye bavuddeyo okubanga bakola ku nsonga ez'okuba nti nno kaakati gavumenti eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni ekozesa eggye ly'eggwanga erya Uganda eriteekeddwa okukuuma bannayuganda n'ebyabwe okuva eri obulumbaganyi bwonna bwonna obuyinza okukolebwa okuva bweru bw'eggwanga, ate okubanga basirisa abo bonna bonna abagenze mu maaso okubanga balaga obutali bumativu oba beemulugunya ku nsonga gavumenti ya Gen. Museveni bw'egenda mu maaso okuziddukanya. Kino nno kyongeredde ddala okuba nti nno ate kyeyongeramu okumala ebbanga kaakati erisembye emabega olw'ensonga nti nno okumala emyaka 3 kaakati gye tuli mu kukunukkiriza Gen. Muhoozi Kainerugaba mutabani wa Gen. Yoweri Kaguta Museveni ye muduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda, ate ng'ono alabise nti nno ajja kukola kyonna kyonna ky'ayagala ddi lw'ayagala butya bw'ayagala, ng'ate ategeeza nti teri n'omu okuggyako kitaawe ayinza kubanga amuteekako ekkomo. Kakati kineno kireetedde okubanga biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda byongera okutunuulirwa n'okukubwamu ttooki okwetooloola ensi yonna yonna. Kuba oliawo ng'awe wayinza okuva essuubi ettonotono eri abo bannankyukakyuka bandyagadde okulaba nti gavumenti eno eriko oba oliawo ekyusibwa. Kakati nga tuzeeyo ku alipoota eya Human Rights Watch bagamba nti on June 15th, armed soldiers raided the home of Erias Lukwago, a lawyer in Kampala, the capital. They unlawfully seized him and took him to an undisclosed location. Lukwago, who represents an opposition politician, Kizza Besigye, in a bogus treason trial. Uliriza bulungi nga nsoose okuzzaayo okuwana eno emabega. Aba Human Rights Watch bali mu kukubira ddala ebituli mu gavumenti ya Gen. Museveni. Bwana eno baasose ne bagamba nti Uganda's military is arbitrarily seizing government critics, holding them incommunicado, then handing them over for bogus prosecution. Kakati waneeno bagenze mu maaso okutegeeza nti Lukwago abadde munnamateeka ow'omu ku bakulembeze b'oludda oluvuganya gavumenti, Dr. Kizza Besigye, ali mu misango oba mu musango oguli bogus ogw'ekisiru, bogus treason trial. Gwawuliriza era ali ku mukutu ogwa Point Media UG. Kino kyongera okusiiga ekifaananyi butya kaakati n'ebitongole oba amawanga ag'ewabweru we gatandise okutunuulira gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Nga tweyongeddeyo ku alipoota bagamba nti they unlawfully seized him and took him to an undisclosed location. Lukwago, who represents an opposition politician, Kizza Besigye, in a bogus treason trial, had been preparing to serve legal summons on Kainerugaba
that day as part of a lawsuit. Kainerugaba had threatened to arrest Lukwago and whoever serves a legal summon against him. Aba Human Rights Watch bagamba nti Kainerugaba, in a series of posts on X, appeared to confirm that he was unlawfully holding Lukwago, boasting that he had him in a basement and sharing a photograph of what appeared to be Lukwago blindfolded. Lukwago's son said his father was beaten while Kainerugaba held him incommunicado for 2 days. Kineno kyenzize nga nkutegeezaako gwe ali ku Point Media yojje nti Gino Muhoozi Kainerugaba kennyini yavaayo okwewaako obujulizi. Omwaka guno nga gutandika twalaba alipoota era ey'ekitongole ekya United Nations nga bavaayo bategeeza nti obumu ku bujulizi bwe balina obukakasa nti nno UPDF yayambako South Sudan okukola obulumbaganyi bw'omu bbanga ku batuuze baayo. Obujulizi obwo ze post Gino Muhoozi ze yavaayo okukola nga kuliko ebifaananyi awamu n'obutambi nga drone strikes zikolebwa wali eri mu Sudan. Kakati n'aba Human Rights Watch bagenda maaso okutegeeza nti mu posts ez'enjawulo ku mukutu ogwa X, Kainerugaba yavaayo n'akonfaminga nti yali akutte Lukwago mu bumenyi bw'amateeka era ne yeewaana nti yali amutadde mu basement n'ateekayo n'ekifaananyi ekyalabika okulaga Lukwago nga asibiddwa kantuntunu. Era mutabani we owa Lukwago yavaayo n'ategeeza nti kitaawe yakubibwa mu kaseera Kainerugaba bwe yali amukwatidde okumala ennaku 2 ewataali n'omu gye yali amanyiwa. At about 11 a.m. on June 17th, security officers took Lukwago to a polling station on the outskirts of Kampala. The authorities then charged him with treason-related offences linked to Besigye's case and sent him to pre-trial detention. On June 22nd, authorities detained Martha Karua, a Kenyan lawyer and former Minister for Justice who is the lead counsel in Kizza Besigye's defense. Upon her arrival at Entebbe International Airport, after she traveled to Uganda to observe Lukwago's court proceedings, authorities deported her to Kenya several hours later. A report again in another such case, Kato Tumusime, a human rights lawyer, said that soldiers detained her client, Miriam Matembe, a prominent activist and government critic in Kampala on June 28, held her in an unknown detention facility for 2 days, then took her to a police station. She was charged with promoting sectarianism, an offense used to target people perceived as critical of the government, and released on bail the next day. Aba Human Rights Watch mu alipoota yaabwe bagenze maaso okunnyonnyola ku ki kye baafunako okusinziira ku mbeera ya Lukwago ne munnamateeka munne Martha Karua eyakwatibwa wali eri ku kisaawe Entebbe oluvannyuma n'alangirwa okubeera persona non grata. Bino byonna kyategeezebwako nti byagenda maaso okukolwa okunafuya defense team eya Erias Lukwago. Era olunaku olw'ejjo twalabye nti nno High Court nga ekubirizibwamu Justice Emmanuel Baguma bagenze maaso okulondera Dr. Kizza Besigye bannamateeka ba gavumenti abawererako ddala 3. Ekintu kaakati bannayuganda kye bavaayo okwemulugyako nga bategeeza nti kino gavumenti ekikola kigenderere basobole okusiba Dr. Kizza Besigye nga tewaliiwo muntu wayinza kumuwolereza mu ngeri entuufu. Wabula ebyo nga tubitadde emabbali, mu alipoota y'emu munnamateeka Kato Tumusiime ng'ono munnamateeka alwanira eddembe ly'abantu yavaayo n'ategeeza nti omukyala Miriam Matembe omugundiivu era omu ku abo abavuddeyo okusonga olunwe mu gavumenti okumala ebbanga kaakati naye okuva mu kibuga Kampala yakwatibwa n'ateekebwa mu kaguli okumala ennaku 2 oluvannyuma n'atwalibwa ku police station. Eno
yagenda mu maaso okuba nti ateekebwako emisango okuvunaanibwa emisango ogw'okukuma abantu ogw'okukuma omuliro mu bantu n'asaasaanya obukyayi. Wabula aba Human Rights Watch bagamba nti guno eno gwe musango gavumenti gwekozesa okutagetinga abantu beemanyi nti bagivumirira. Kainerugaba also claimed responsibility for Matembe's unlawful detention, writing in a June 28th post on X that one Matembe I have had to. Kino Muhoozi ayongera okwewaako obujulizi. Tumusime said Matembe's treatment appeared to be linked to a YouTube interview 2 days earlier in which he criticized Kainerugaba for detaining Lukwago. Oyo nga tumuvuddeko, alipoota egenda maaso okwogera ne ku Timothy Kalyegira gwe twalabyeko gye buvuddeko, eyavuddeyo okutegeeza nti nno mukoddomi wa General Muhoozi Audrey Lwabogo yamukyaliddeko mu kkomera. Alipoota egamba nti a prominent government critic and journalist, Timothy Kalyegira, wrote on X on June 26th that he had been arrested and driven in a UPDF Special Forces command vehicle to a basement. Reason? Why do you hate the first family? 3 days later, authorities charged him with operating digital news outlets without a license and released him on bail. Kalyegira yavaayo n'ategeeza nti emmotoka drone eya SFC yamukwata n'emutwala mu basement. Nsonga ki? Baamubuuza lwaki alina obukyayi mu famire eri mu bukulembeze. Ennaku 3 oluvannyuma yateebwa naye ate n'ateekebwako omusango ogw'okuba nti nno akola amawulire ng'ayitira ku mikutu emigatta abantu emitimbagano nga talina layisinsi. Mu alipoota endala, aba Human Rights Watch bagamba nti on July 11, a group of armed soldiers, some in uniform and others in civilian clothes, seized Muwanga Kivumbi, the deputy president of Uganda's main opposition party, the National Unity Platform, as he approached a roadblock on the outskirts of Kampala. Kivumbi is free on bail awaiting trial on politically motivated terrorism-related charges. Abakulu bano bagamba nti emisango egiri ku Kivumbi gya byabufuzi era nga gyekuusa ku butujju. Another opposition party supporter, Andrew Nabimanya, said that on June 17th, soldiers took him away in a vehicle from a restaurant in Kampala to an unknown location. They detained him there for 5 days, undressed him, took pictures of him, took 2 syringes of blood from him, and warned him not to post anti-government material online. On June 22nd, they took him to a police station where he was charged with unauthorized disclosure of official information and unlawful disclosure or obtaining of personal data and released on police bond. Andrew Nabimanya, gwe tumanye nnyo nga Ninyeta, gwe tuzze nga tufunangako obubaka obw'enjawulo, naye yateekeddwa mu alipoota. These latest unlawful detentions fit into an apparently wider government campaign to shut down free expression and peaceful assembly. Aba Human Rights Watch bagamba nti emisango gino gyonna egikolebwa abo bonna abakwatibwa ne babuzibwawo bijjira ddala mu government campaign girabika okuba ng'ekola okusirisiza ddala Bannayuganda obutaabaako na we bagazaanyiza ekituuka ku nsonga ez'ebyobufuzi oba okukuŋŋaanya oba okwekuŋŋaanya okubeera awamu. Since June 28, the military has surrounded and laid siege to the premises of the Nation Media Group, Uganda's largest independent media company, after Kainerugaba ordered the shutdown of the television and newspaper operation. Since January 2012, the government has indefinitely suspended at least 10 non-governmental organizations, including human rights groups, media organizations, and election monitoring bodies.
Kuva January 12 gavumenti egenze maaso okuggalawo ebitongole ebyannakyewa ekitono ennyo 10 nga mwe muli ebitongole ebirwanira eddembe ly'abantu, emikutu egy'amawulire awamu n'ebitongole ebyali bizze okwetegereza akalulu. In May, Museveni signed into law the Protection of Sovereignty Act, which imposes sweeping controls on foreign funding and can be used to further curtail civil society by targeting people deemed to be agents of foreign entities or promoting the interests of foreigners. Mu mwezi ogwokutaano General Museveni yateeka omukono ku tteeka eryagambibwa nti nno ligenda kukuuma bwetwaze bwa bannayuganda, wabula nga lino eno ligenda mu maaso okunyigira ddala abo bonna abasuubirizibwa okuba nga bafuna ensimbi okuva mu bagwira, ate nga tekikoma awo, wabula etteeka lino lisobola n'okwongera okukozesebwa okunyigiriza ebitongole by'abantu ba bulijjo abayinza okulabwa nga abakolera abagwira oba abo abali mu kuyisaawo ebiruubirirwa by'abagwira. Ugandan law allows UPDF soldiers to arrest civilians only for offences explicitly provided for under the UPDF Act. None of the arrests in recent weeks involve such offences. Uganda's constitution mandates holding detainees only in places authorized by the law. Aba Human Rights Watch bagamba nti amateeka ga Uganda gakkiriza abajaasi ba UPDF okuba nti bagomba obwala mu batuuze ku misango egyo gyokka egyogerwako mu UPDF Act. Wabula abantu abakwatiddwa mu wiiki ezisembyeyo emabega tewali n'omu yateekeddwako musango UPDF Act gweragira ow'amagye okuba ng'akwata Munnayuganda. Era bategeeza nti ssemateeka wa Uganda ategeeza nti omusibe ayinza kusibwa mu kifo kyokka amateeka ge kikkiriza. Uganda is a party to the African Charter on Human and People's Rights, the International Covenant on Civil and Political Rights, and the Convention Against Torture and Other Cruel, Inhuman or Degrading Treatment or Punishment. Eggwanga erya Uganda lyatta omukago okubeera mu African Charter ku nsonga ez'abantu n'eddembe lyabwe, ku International Covenant ku bantu awamu n'eddembe lyabwe ery'ebyobufuzi, awamu ne Convention erwanisa okutulugunya oba ebikolwa byonna ebitali bya buntu oba ebityoboola oba okukangavula omuntu mu bumenyi bw'amateeka. Ekitegeeza nti Uganda erina okugoberera emikago egyo n'amateeka ge yasalawo okuba ng'ebeeramu. Aba Human Rights Watch bagamba nti as such, Uganda has strict obligations to respect guarantees of liberty and security, due process, prohibitions on arbitrary arrest or more egregious violations such as enforced disappearances, unacknowledged detention or concealment of the whereabouts or status of those detained, and ill treatment. It also must respect the rights of freedom of opinion, expression, association, and assembly. This includes not weaponizing the criminal judicial system by bringing unfounded, politically motivated prosecutions against opponents and critics. Aba Human Rights Watch bagamba nti Uganda erina obuvunaanyizibwa okussa ekitiibwa mu mikago gye yayingiramu, n'olw'ensonga eyo en'okukakasa nti nno wabeerawo eddembe, emitendera emituufu giyitibwamu, abantu tebamala gawambibwa, oba ekintu kyonna ekiyinza okumenya amateeka ng'okubuzaawo abantu awamu n'okubasiba mu bifo ebitamanyikiddwa wa gye bali oba n'obutabayisa ngeri enkyamu. Era erina n'okuteeka ekitiibwa mu ddembe ly'omuntu okuba nga alina endowooza ye, asobola okuvaayo n'alaga ki ky'ayagala oba banaakwatagana ne baayagala
ate era n'eddembe lye ery'okuba ng'asobola okukuŋŋaana ewantu, era nga muno mulimu Uganda okuba nga tekozesa kkooti z'amateeka nga kyakulwanisa okuleeta agasangosanga agatategeerekeka ag'ebyobufuzi okutulugunya abo abagivuganya awamu n'abagivumirira. Human Rights Watch has documented that Uganda's security forces have for many years carried out enforced disappearances, arbitrary arrests, unlawful detention, and torture. In 2022, President Museveni pledged to send a strong message to Uganda's security agencies that unlawful detention is unacceptable and to ensure that officials responsible for abuses would be prosecuted. There is no public evidence of any such accountability processes. The authorities should immediately end their crackdown on independent media and non-government organizations, Human Rights Watch said. They should also hold all those who have committed human rights violations to account using laws such as the Prevention and Prohibition of Torture Act of 2012 and the Human Rights Enforcement Act of 2019, which criminalize torture and create a basis for holding public officers liable. No military officer should be able to carry out serious violations with impunity, Kaneza Nantulia said. Uganda's partners should urgently press President Museveni's government to end these abuses, uphold the rule of law, and ensure accountability for those responsible. Abakulu bano basembayo bategeeza nti bazzenga beetegereza era buli kimu kyonna ne bakidokumenti nga bakirinako obujulizi butya eggye ly'eggwanga erya Uganda ab'ebyokwerinda bwe bazzenga batulugunya bannayuganda nga bababuzaawo, babakwata ebitakola makulu nga babasiba okumala ebbanga ate ne babatulugunya. Kyokka ate nga mu mwaka gwa 2022 General Museveni yavaayo n'awera n'asuubiza okukola ekyetaagisa okukakasa nti nno tewakyaliwo bumenyi bw'amateeka okuva mu bitongole ebyokwerinda, wabula ne buli kati tewaliwo obujulizi bulaga nti General Museveni yatuukiriza kiki yalagira. N'olw'ensonga eyo ne bategeeza nti abali mu buyinza mbagirawo balina okukomya okutulugunya kwabwe eri ebitongole ebya nnakyewa awamu n'emikutu egy'amawulire egyetengeredde. Era balina okukozesa amateeka agaliwo mu Uganda okukakasa nti nno teriiyo n'omu atulugunyizibwa oba kuyisibwa mu mbeera etali ntuufu. Bw'awuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UGO ya alipoota okuva mu ba Human Rights Watch nga bagenda mu maaso okuteeka akazito ku gavumenti eya General Yoweri Kaguta Museveni. Kakati mu kaseera kano we tukoledde alipoota eno tubadde tetunnafuna kwanikula kwonna okuva mu State House oba okuva mu gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni, wabula essaawa yonna bw'anaabaawo okwanikula updates tujja kuba tuzikutuusaako bulungi nnyo. Kankwerekereze weebale nnyo okwongera kutambulira ku mukutu, beera bulungi era weeraba.